Mwase mtia natera balunji ya mpuliza mwe balikuwa kumila kupreja ni media TV. Gwatana bakula wika nito subscribe inga kanku sabo gene maso chinko lili mwangunyo soboro kutusaka maulega fagabira gaka guawo. Maulega faga entertainment sako na gaga sports gasange kupreja ni media.com. Wale ya maulide amalunji enyo atera ama nyuve enyo gotasanya kula wika nti natera. Ogena maso osuwe njagalo kutegeza ntikati mchisera chino. Bana Uganda mwe abalina okwefa kukubanga. Ye omukulembeze President Yoweri Kaguta Museveni ya kakasiza nti. Aba kwa saganya nsonga ezo kweli ndaba mulemye yagenze maso nategeza nti baneno abensonga ezo kweli ndaba genze maso ne bamulema kulunaku olwomukaganga yogerako eri egwanga omubaka amanyikidwa nga Ibrahim Ssemujju Nganda oba muyite omwogeze wa FDC yavudeyo nategeza nti omukulu President Yoweri Kaguta Museveni yategeza nti abakwasaganya ensonga ezo kweli ndaba bafu nyonyo naye atena gena maso nategeza nti omukulu no President Yoweri Kaguta Museveni yagenda maso nategeza nti security ye obaba kwasaganya ensonga z'okwerinda bebafu nyonyo bagenda mu maso ne bazuku kakasitoberango bayikirizanga bazuka kyovula banti mu kiseera ekyo kulokuna ensangi bagenda mu maso ne bakwata shake ono shake kirevu mifo kyokulabika nti bamukwata bulungi bamutwale bo badamma bagenda mu maso n'okulabika nti bamukubi masasi ne bamuta n'olw'ensonga eno omukulu ono nagenda maso nategeza nti chechorachi baberawo nga bebafuna yate wo bayikiriza nga bali ukateba gugumuka nga bazuka bagugumuka nga bakuba amasasi omukulu President w'egwanga n'olw'ensongeyo Ibrahim Ssemujju yagenze maso nga ayitira mu ye nategeza kulunaku oregulo nategeza nti bana Uganda mwino okulabika nti natera mwefaako mubere bulindana nadala mu kiseera kino kyetugenda mu ekyennaku enkulu mubere nga mwekumye nategeza nti mwe abatambulira ku boda boda ku basi si ku taxi mwena mugende maso nga mwerinze nga mwerinze mulize ebintu bya mwembere butiribiri mwekume mwekumire jala kubanga kati security ya fena yote cha aina chetu yamba okusenzira ku President Yoweri Kaguta Museveni yagenda maso nategeza nti nga security ye weye base enyenyenyo teina bye kola teina bye muyamba no rensonge iyo yese mujunganda ya video nabategeza nti ebintu bya mwe mubikebere mwabatambulira ku boda mwabatambulira ku taxi mwabatambulira mu basi mwena mwefeko era se yagenze maso nabategeza nti wolaba ekintu kyonna ekiteeberezebwa okulabika nti kiringa ekitategerekeka mu buwangu ddala oba mu bunnambiro yanguwa ogende ogambe otegeze abo bekikwatako kubanga iyo security yaffe tekyalina mugaso tekyatuyamba bwati yagenze maso nategeza nti abantu bano wadde tebakyatuyamba naye bagenze maso n'okulabika nti bebakyasinze okulabika nti bafuna ssente empitirivu ennyenyenyo ku budget buli budget yaffe reforma buli budget resomebwa bebakyasinze okulabika nti bafuna kinene nyenyenyo ku sente z'omuyiwo omusolo kan imagine ku sente z'omuyiwo omusolo bibasinga kulabika nti bibafuna sente mpitirivu naye ate omukulembeze w'egwanga wavaayo emitisa kino n'atugamba nti bebafu nyonyonyo kineeno kiba kireeta okweraliikirira okwemanyi n'olw'ensonga ye Ssemujju abagambye nti bannange mwefeeko kubanga munnange ate oba omukulu wammwe omukulembeze wammwe yabagambye nti security ye oba abakwasaganya ensonga z'okwerinda munnange tebakyalina kye bayamba ate boka sto bayikiriza bazuku bagugumuka bugugumuse babagenda kulabika nti natera basanyawo obulamu bwo n'olw'ensonga eyo yabagambye banaye mubere bulindala mwekumire ddala yonna gyoli nze nange wano bulijjo ntera bagamba nti obulamu kya bugaga n'olw'ensonga eyo mugende maso nga mukuuma ebintu yammwe engeri President Yoweri Kaguta Museveni gyagambye nti gyakakasiza nti ye security ye nga ye omuntu olaba ye omuduumizi waayo emulemye kati ate ffeffeffe abantu ba wansi tukole tutya bannange ye Ssemujju yabagambye bugambi mugende maso nga mwekuuma nja kuba natera nkwongera mawulire agasingawo ku nsonga entosanye kulabika nti natera nago ogasubwa wekumire ku PROJOURN media TV kanzije.